jeva lekosia kare twagala okubanga tulamusaako gw'omulonzi yakategatako ku Fayo Media olunaku olwaleero tukuleetedde omwami amanyikiddwako nga Tegatola munansonyiwa olw'okubanga nkozesezza olulimi oluganda wabula nga nkyogedde olunaku olwaleero okusobola okubanga tumunoonyezaako ku buyambi mwami nga bemulabye amaka era nga bamu ku baana bemulabye wabweru baana be era abazukulu be baana be bonna bali abaana mukaaga wabula nga abamu ku bo omukulu ku bo tumusanze agenze kubanga afunirako bane ku mazzi ag'okunaaba nga walabye famire y'abaana mukaaga ono ye taata waabo wabula ng'ate wetwogerera embeera gy'alimu tasobola kubanga ayamba baana abo ayina abaana mukaaga omukyala yagenda wabula ng'ate omukyala we yagenda era yali tanaba kubanga ali mu mbeera eno wabula oluvannyuma y'olumbi bw'ekirwadde ekya puresha ekyamuleetera okubanga ali mu mbeera eno gy'alimu kaakati era ng'agenda kubanga ayogerako gye muli wabula nga tusaba buli muzira kisa wenna aliyeyo osobole okubanga obako ky'oyamba okusobola okubanga tumuyamba ennyumba mugirabye abaana mubalabye talina kyakulya talina sente za bujjanjabi ate ng'embeera gy'alimu tasobola yadde osituka okwetakulira abaana baneighbors abasinga be bavaayo ne bayimirira kuba ali yekka talina mukyala ate ng'alina abaana mukaaga ndowooza katusooke tumubuuzeeko ayogereko gye muli sabe gye baleko obukuluma buzibu ki ekitegeeza wasanyalala oludda lulamba saidi yonna puresha zakuba n'osanyalala oludda lulamba kakati okikola otya nabukaribu awo ensebo ekitegeeza okusinziira ku bulwadde wavaayo n'okosebwa era nga kati wetwogera tosobola nakubanga weeyamba ng'omuntu bakuteekamu akaseke kakati gwe ng'omuntu obeera wootya okay yesebo wewaawo kakati omulonzi atuwuliriza nga wetukutegeezezza yeye embeera gy'alimu essaawa eno tasobola kubanga yeeyamba akozesa akaseke ke bamuteekamu kyokka alina obuvunaanyizibwa bw'abaana abaana nga bo balabye ku sayizi eyo emyaka gye baliko ne bavaayo ne beenoonyeza ekyokulya okusoma tebasoma newankubadde tuli mu lockdown wabula ng'ate bonna baatuula wakati balina yadde ekyokulya yadde ekyokozesa era nga wenzijidde mbadde n'akatuuka kokulabako omu ku baneighbors be ndowooza batubuulireko nabo babadde bazze kubanga bamubuuzaako kabatubuulireko nyabo gye baleko kale amanya gwani yenyabo ono omwami ono omuyita otya mulirwana wange neighbor wo mbeera ki gy'alimu munange yalumbibwa ekirwadde yali agenda kunaaba ekirwadde nekimukuba akawungeezi ekiro naye twakale twetwabitegeera nkeera ng'ekirwadde kikoze kinkibi ena asanyaladde tasobola kwogera yali awo bwate bamutwalako mu ddwaliro enkeera naye kale n'abeera eyo namuteekamu kukola akasekeraako naye era yavaayo era bwali avaali bwali kati abeerawo atya afuna atya ekyokulya anti kakubeerawo n'abaana kyakikola atya anti kaakati ffe baneighbor lwetulusi tubayambayambako netubawaako kokulya akatontono ngaako nga bwomanyi embeera z'ekyalo kati nga gwe neighbor muyamba okukola mulimu ki nlima bulimi kati gwate alima gwavaayo n'okwata ekitono kyolina n'omuleeterako omulwadde muleeterako era naafuna naye ekyokulya kubanga yesobola yali maama ye yali taata nga yasuka n'anoonyeza abaana ekyokulya kakati mulanga kigoyinza okubirako abalungi abatugoberera ku Fayo Media anti kakati wevaayo muzira kisa yenna asobola okutudduukirira yenyabo ajja akole atuyambe abayambe mu ngeri ki omulwadde waali mu mbeera eno
ndowooza omulwadde ku mbeera gy'alimu nga we mumulaba nga we tubanyonyodde ali mu mbeera ddala yeetaagisa ddala obuyambi yeetaaga obujjanjabi kubanga akozesa kaseke era nga n'obujjanjabi bw'alina yafuna bujjanjabi buno obusookerwako yeetaagisiza ddala obujjanjabi nandimulese ye mwenyini neyeyogerera naye embeera gy'alimu ebigambo mubiwulira tasobola kwogera ebigambo bikutuka bukutusi ensonga lwaki nvuddeyo ne ŋŋamba nedda nze kansobola okuba nga njogera ku lulwe embeera gy'alimu yafunako obujjanjabi busookerwako ate nga Wanjisebo ne sente tewali mwami musoga kyovula amuwuliramu ko engeri y'olusoga nenga yembeera gy'alimu ekitundu mwetuli tulikangulumira kayunga ekyalo bakiyita kalagala wosanga omwami ono gwe tukuleetedde olunaku olwaleero